Ebipya byongedde okuziika era ng'abaana baasizza ebyama ebibadde mu kuziika empigi. Omugagga amanyikiddwa nga Lawrence Kakooza yava mu nsi y'e Bulaaya ng'azze okukuba mukyala we empeta era ng'oluvannyuma lw'okumukuba empeta baasalawo okugenda ku honeymoon gino gye yafiiridde. Wabula baali bakyali mu kunyumirwa. Abaana bagamba nti taata waabwe yalaba muto waabwe amanyikiddwa nga Oscar nga yeesolosa mazzi ate ng'omwana ono yali tamanyi kuwuga. Kino kyaviirako taata waabwe okupapa awamu n'okwanguwa asobole okugenda ataase omwana. Kubanga ba bodyguard oba bano baddayiva babeera ku mazzi baali bakeereye ng'era bali wala. Wabula abaana bongera okukakasa nti okuva ku olwo na kaakati tebaddanga mu mbeera na mungi w'omuntu wabula yeeyiye mu kuziika omugagga Lawrence Kakooza.